Amanya gange bampita Nimidde Meha nga bamukitundu kya Luwero district. Kyansikiriza okutandika bizinensi eno ng'omukyala kuba nali njagala nyongereko ku nfuna yange ng'omukyala nezimbe ng'omukyala neyimirizeewo ate mpeereko n'abaana bange. Challenge zenfunyeemu kwe kubeera nga capital yali mutono mu bizinensi yange. Waliwo omukyala mukwano gwange yannyonnyolamu ku Equity Bank, ng'owolako kasente. Equity Bank nayinamu mukwano gwange gwe bayita Suna, gwe nannyonnyolako ne mugamba nsanga obuzibu ne capital, n'angamba osobola okujja ne tukuwola. Mu kutandikira ddala bampa 8 million era ne nzizaayo bulungi. Naye mu kugenda maaso ne baŋŋamba waliyo looni gye baintroducinze ey'abavubuka, naye nga yo eriko interest ntono era yo mmaze emyaka 2 nga ngikozesa. Kwegamba ozaayo esente ate amagoba ne gasigala nga gadda mu bizinensi yo ate nga gakuddamu nga gwe omuntu okukulaakulanya. Kuba nasobola okuzimbako n'ennyumba w'ensula, nsobodde okuwererako abaana. Nze ng'omukyala njagala nnyo omwaka guweddeko nga nzimbyewo emizigo, omwaka guweddeko nga bizinensi yange kitabaddeemu oba evudde mu retail negenda mu wholesale. Bannange abakyala, muve ewaka mukole, kuba omuntu eyeekoledde abeera n'ettutumu.